Olw'endwadde ezeeyongedde okukabya bannayuganda ensangi zino nga tebalina bujjanjabi, kiwalirizza ab'ekitongole kya Precious Kids Foundation okusitukiramu okukwasizaako abantu ba Beene abawangaalira ku kyalo Wamboko ekisangibwa mu ggombolola y'ekitimbwa mu disitulikiti y'e Kayunga. Abantu ku kyalo kino enkoko baagikutte mumwa ne beeyiwa mu bungi ku ddwaliro lino okwefunira obujjanjabi obw'obwereere ku ndwadde ez'enjawulo eziwerako. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti eno, Haji Dumba Moses, nga yagguddewo olusiisira luno, asinzidde wano ne yennyamira olw'abantu abatafuna kusomesebwa kumala naddala bwe kituuka ku nsonga y'enkozesa y'eddagala. Mulundi gwaffe ogusoose, funa eddagala olina okuwandiikira empeke mira bbiri emirundi esatu. Olina ogenda okwekanga nga tamize ansa, amize empeke mukaaga, mulundi gutya gumu. Omu bw'aba alina gy'agenda nga yazeerabidde, ze yadde alina okumira ku makya, mu ttuntu, n'olweggulo, bw'akomawo olweggulo akawungeezi zonna yagala zimira mulundi gumu. Bamudoozi bagigabanya. Omu bw'aba yagenzeeko ku ddwaliro n'afuna omukisa gw'okufuna eddagala ly'omusujja, bw'alaba nga empeke bamuwadde nnyingi. Ndaba ne zino sijja zimalawo, nja kuwa ku zino. Ono era alabudde abantu ku ddagala ly'ekinnansi nti ensangi zino lino litegekebwa mu ngeri etatuukana na mutindo, n'asaba abantu okwegendereza. Abalisi batukuza eddagala, yes, ne baliranga ery'ettabule. Eddagala ery'ettabule lyakwegendereza nnyo, kuba tumanya doozi kigyomira. Ekirala teririko expiry date. Ekirala tebamaze kupima kutestinga nti eddagala eryo bwelikozesa nga gwa pressure lirina kye lijja okukola, owa alusa lirina kyeyinza okukuleetera, oba gwe owa sukaali lirina obulwadde obulala bwe buyinza okukolaki okudevelopinga. Akulira ekitongole kya Precious Foundation, Proscovia Namazzi, akowodde abantu okugenda bakozesa omukisa guno okuyambibwa ku ndwadde ezibaluma. Weetaaga obuyambi nga weetaaga okulaba yo dokita. Jangu tukujanjabe kirungi yonna kya bwereere, tugenda kusasula. Tulina nnaku ssatu olusiisira. Addukanya eddwaliro lino asanyukidde bamuzira kisabano olw'enteekateeka eno, wabula n'ategeeza nti wakyaliwo obwetaavu bungi naddala ku nsonga y'obutaba na ddagala. Kati olabira ddala obwetaavu obuliwo. Abajjanga bali bati bamanyo beetaaga amanyo gajjamu tubasindikawa Kayunga. Kayunga isa bukuti jani from abamu tebasobola na kugenda. Eddagala lino limuze nalyo foundation lyeze nalyo bya bwereere. Some of these drugs tulifuna na wano kulevene tulifuna. So kino binobo eddagala buli lwe libeera mu ddwaliro services zino zetuwa abalwadde bwe zibeera complete. Abalwadde bakitwala basanga ffe abasawo ne tubalaba ne tubakebera ne tuwandiika eddagala, services teba teziri complete nga tomuwadde eddagala, kubanga bangi eddagala tebasobola kulitunda era bwe tuliwandiika bwe bagenda ne batuula awaka.